Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Ekyaddala omulembe guno tegutuyisizza bulungi yadde n'akamu. Abavubuka tetukyalina byakkola, kubeera ku kyalo. Akati wetunuulira omusajja nga nze Victor, omusajja yalina akadaala akange mu owino. Kitange yalina akadaala nga kakusikirako kaali kange, naye omuliro tetumanyi gye gwava ne gusaanyaawo ebimaali yonna. Akati omuntu mubeera eyo mumulowooza yakubeerawo. Excuse me, okojje omwana teweefiiringa, kakkana ekitegeera. Oli otya? Oli bulungi? Nze abadde abuuza yeggwaliwa? Osaaga. Sisaaga. Yeggweggwe. Akale si mu bubi, just mbadde njagala onyambe nkuyambe, ne mbuuza nti yeggwaliwa? Zeze embuuza oyagala nkuyambe ntyo? Nkuyambe muki? Omanye erinnya yange mwagala tutandike okutambula nanneemutaaga. Gwe erosi waneeno gwawandiisa abantu wera kumpaayo ndagamuntu oba ki? Mwana wa mama, kakkana kwegamba nkulaba olugezigezi lukusinga emyaka, naye kakkana nyabo nze Victor, you don't know. Nze Victor ku kyalo kuno teri atamanyi. Kwe kati oyinza okunsanga nga nyimiridde wano ku kkubo n'ozoleya tomanyi kyendi. Okubuuza nti yeggwaliwa njagala kukuyamba. Wakajja ku kyalo sikulabangako, oyambadde bulungi, ndi wano mpiseeko buyisi,
eyo si enkola y'okukyalo kuno. Bw'osanga omuvubuka nga nze nga ntuukiridde mbuuza amampaati gaaki golowooze n'ensi ogenda gitwalawo. Sebo wenna ompiseeko buwe biguza ovaawa kye ŋŋamba ova eno waggulu mu bassemwanga oba oddawa. Nina bingi eby'okukola simanyi kikuyimiriza ku nsonda y'ekikomera ng'obuuza bantu manyi. Toyina byakukola oli awo nze omwana omuto lwensonga tubasenga n'okukulaakulana kati laba by'okola. Ngenda kunoonya ssente ngenda kukola bintu byange nina eby'okukola bw'oli awo oli ku kikomera sokoyine olya sikaali wetaaga omugoye naye sokoline akasaaleko kaliwo. Ola maama tukuteekeko embwa pisito ye eriwa njijjeyo gwe kyenasoose okukugamba amampaati galeke ku levo ya wansi okitegedde kuba kati okumbuuza pisito yange tomanyi kyenyinza kukola ng'evuddeyo wano nze kyenagambye tomanyi nze Victor. Kati tosamwasamwa oba totamwatama owulidde tonjasamira tobabukababuka nina ebyokukola nina gye nina okugenda bw'oba tolina byakukola ogira otuulaawo mu change tomba busa ggwe ndi mwana muto otambula n'ennywanto galo tulemesa era kyekiri kyennaye n'ensi Shube. Manji wamigenda. Ali kayo wamigenda. Naye oyagala ki mu nsi eno? Ate nkoze ki wamigenda? Biki byolumye mukazi wange ng'omugamba? Mugambye ki wamigenda? Ebintu by'olubuto wabitegedde otya? Okugamba nti mukazi wange alina olubuto. Wamigenda nawe oyagala kuyomba buyombi. Kati mbadde manyi olubuto ky'ekintu kye batakweka. Lwaki otukolako obwambega? Lwaki otukolako obwambega? Mwami gye mba wetutuuse. Nze mbadde manyi olubuto olukula oludda mu maaso. Tetulina nsonga lwaki tuba tulina oddukwevu. Nze nange nabadde awo ne mpuliramu ng'ayogera ku simu ne mukwano gwe simanyi ali lubuto. Ne mukwano gwe? Nange ne ngamba wayi kangende mu congratulating nakoze ensobi mukama wange. Omuntu bw'olaba ng'akola ebintu ebyakulema Shube. Omuntu bw'olaba ng'alina kyakoze nga kyali kyakulema muwe ekitiibwa. Okitegera kati bw'oli awo okolima simanya mbu mugenda kuzaala golodi mugenda kuzaala zaabu bikwatirako wa. Naye mwami Jembo nyinza bunyi. Ebyakulema bibeera byakulema va mu kwebuzaabuza. Mukazi wange mwesonyiwe. Wandisebo awe tutuuse. Muleke. Omwana w'abandi muleke. Kakati nkusiba n'okusiba nkyaka akabuto kyekana sikaku. Mwami Jemba nabeera wano nawe emyaka egi. Twanoonya omwana nga yabula. Nali njagala n'okugamba tugendeko mu basawo tulabe kikyo buzibu ki. Kati mbuno weesimbye nnyo olw'okuba ng'oyo omukazi wo ali lubuto. Okakasa otya nti lubuto. Kiki otegeeza mbu si lwange? Kiki otegeeza? Bw'olowera lwagaana nga walimu okulufuna omuzungu alufunye lwaki ogamba mbu si lwange? Mwami Jemba nali naawe okumala emyaka emeka? Nze era okukakasa nti nno ye omwana wuwo. Naawe oba weeyamba wekka nno nze kankubuulire ebigambo bino. Oba weeyamba wekka. Tugenda onfunisa olubuto. Wendufuna awo ng'omanya nti n'oyo wuwo. Naye weserufuna ng'omanyirawo sente oyonoona za bwereere kw'oyo omuzungu. Tugende tunkufunyisa olubuto? Ompisa ente nduusi simanya nduusi ndaawo. Nduusi ya ku kyalo ngenda mpakisa buwakisa buli nte gye nsanze. Mami gye mbadde mukyala awo. Ogenda kakasa otya mbuno oyo omwana wo. Oyo omuzungu owo aba yajja oyinza okubeerawo n'omuguzabuguza n'abaako n'amanya ganaazaala. Naye Shube wammanyira Mukama Katonda oba wali wandogera wa? Mbusewo notega ekibatu nenteekamu ssente mbu ndyoke nfune ku ssanyu. Naye mukazi gwe
ebyo byaggwaawo. Siryerabira bwessaayi namu olyoka oŋŋamye mbu nkuwa ettupa ya bbiya neŋŋamba era ddala ono namujja mu bbaala naye nawona nafuna omwana w'abandi kati muleke nyamba obuyambi muleke owulidde Kale ssebo. obuzaayo olunaku lumu n'ekitundu yerukya obuzaayo olwo enkya yebunaatuukire ogenda kuva obuzaayo olunaku olwo omwana w'abandi muleke nkusaabusabe kyenkusaba. Mwami Demba kati tukoze tutya ku nsonga ezo? Genda ofune endiga. Tubendabye ennaku. Bwana twakirirako eyo era mula pasa mpulira nange malina naye gyonkubuli nze ne gaasi empulira mpeddemu naye ngooza gweka nange enkoyerwa kubanga omanyi gaasi ampeddemu ekizibu gwe newenkugamba oba tuwumayo oba tukole ki olemeddeko munnange nnoonya bulungi bwo nze si kaaki mpulira nange mbikooye mpulira nzenna sinze nakomye okulima ku katunda ka 5 tebakutomera n'okutomera ewamaamaani nze nyamba oba tubireke ate oba twagenda luli twagenda paka eri kati tutuno tuzunga buzunzi naye kati nali mmanyi emizimu gyawammwe gyakulondera omuntu naye emizimu gyawammwe gya ttabu mizibu nankya naye oba oliko ebyewammwe nga byebikuggyako gwate buli gwonaafunanga okatiwulira nti tubiveeko gomanyi tunoonyeza omuntu tolina nawe olabako nti buli akuwa essuubi tolaba oneewuunyisa naye olaba simanyi kyetugenda kukola eno emmanga yona tutambuddeyo tewali ngambe luli twagendayo yonna eyo gyebakuba bulooka netutuuka netubuuza abantu beyo baba mumanyi atuuka buli omu ate yatandika kubuuza omunoonyeza ki naye olaba n'akatundu koonoonese gwate buli afuna kasente kikomera buli afuna kasente kikomera abantu bakuwa okubalingiriza naye tukonkonya ebikomera bya banaatuyita n'ababbi anti nange kyengezaako okugamba nze mbikooye gwate omuntu gwe tunoonya simumanyi ngendera ku bye waŋŋamba kaakati nze mumanyi we mulaba okyamujjukira gwe nze nagamba newenzibiriza buzibirizi bwe nti mulaba naye kati amanyi wegamperedde nangenza okuba batabeera nakuno banaye naye kati omanyi eno wansi tugenzeeyo kati mbadde nteesa naye ngampeddemu naye sokoleke nkubuuza mbadde wano nendowoozaamu kati omuntu atolwa nga tuzunga oyo batubuuza alina kuza mubeera mutambula muba munoonya ki kati nga mugamba nti tunoonya musajja biswaza n'okwogera ate biswaza bitakutyo kyoyagala kikuseeza oguteteganya omuganda oba akamalayo atya oba tegugira nvuma va mu byobugere bwenze nga tubyesonyiwe kati omanyi kyetuba tukola tukiweeyo ennaku ezo leero nemeseza ddiiru zange badde nsubirayo kasente akawera tukiweemu ennaku ezo ennaku 3 kati awo enemanka 3 mazeeyo twambukeeyo waggulu nkyana zimanze nkoye n'akasaana nako kennyini kangi ku kyoyagala kati olaba nze mpulira bwenti naye ate olwo otya kala kweveera baaba duula naye nze mpulira nkooye nkubuulitugende wakati babe tukiweemu ennaku 3 waliwo eyo waggulu eyo gye nsuubira emmotoka togijjukira gye yalimu teyali mu mmotoka yejja buzinambuzaako awo ng'alina omwami gwayagalawo ne mulagirira omusajja gw'oliko teyeevuga
nze nsuubira okutuuka mu bintu nze gwelaba ndafuubana lwakuba nti kale gweofunemu naye nange ekyo omuntu omutima mungi tekitegeeza nti olina kumulaba na bintu osegeera yesu osobola omulaba nekunjogerayo oba otadde noonya munaku munnaffe tunaatuuka simanyi naye tetujajinga kubanga tetumumanyi naye kikulu nze mpulira nga yoyo bwe tunaamutuukako nga talina kyali era eyo nga tubuukayo ennaku ekulumidde akabanga saakukkiriza jidda kati gwe mu bufunzi oyagala wa mmotoka waba baba mwazisenga nanga nti njagala wootuuka ewalungi nange anti siganyi naye tuyinza okugamba we batyo oyinza okugamba bati naye ng'osanga emmotoka ng'agiina yali agirese ebintu tebatambula nga babyeteera ako nange kakusinga awo naye mbadde manyi ogenda kunkola bino kisimanya tunoonye ate tunoonye munaku munnaffe Wanji Maria. Naye azze okuba nti onkwatiddwa ekisawo nsisinkana omulundi ogusembayo. Tewali buzibu. Lwaki mba sikulaba? Anti nafuuka wakwatirwa ki? Mwanga. Semwanga. Ekimu nkikoze. Ngezezaako however much neswazizaamu because everybody is laughing at me, but n'omuntu atuuka nannyuka. I've decided to let you go. Nga bw'okyagala kibe naye simanyi nakola ki ekyo ekinene nnyo wanzira buzizi okutuuka nga tosobola nakunziriramu. Musaa kuzira nga gwe wookirowooza oba nga wookitwala naye buli kintu kiba n'entandikwa yakyo ate n'enkomerero. Ate nze omanyi nze siri nnyo muntu wakubeera nga mbuukira ono n'oli. Kozi already nakugamba wagenda okudda nga nina omukyala, ennaku ze wagenda zaali nnyingi, emyaka erina si mitono naye wandibadde ggwe okuba ggwe nnimba mbu biki naye ekituufu okimanyi ku mutima gwo ekyo saagala tugendeyo. Naye kinyinza okugamba decision eno gy'okoze nungi kuba ekirungi nti si oba nti twawukanye sijja kudda tojja kunkubira simu ngikwate oba tugenda kubeera nga twewalana mpozi nga gwayagadde kibeere naye nze ate si bwe njagala kibeere okitegeera. So okusalawo okwo kulungi kwe wakoze era nayo kyemmanyi mu maaso eyo ojja kulaba ng'ofunye emirembe gyo. 2 months back, do you know the only reason yankomyawo e Uganda? Wagiŋŋamba nze but it was too late. I didn't know that it was too late, but I feel sirina nsonga eba ensigaza mu Uganda because gwe eyankomyawo. So bwe mbanga ekyankomyawo kinemye okupasuwinga, what do I have left here? Siinawo nti bazadde, siinawo nti oba muto wange nja mulabirira nti oba. So just because I've decided to let go, I feel I should let go for real. Kuba we nasigala mu Kampala muno, you'll haunt me somehow. So I've decided nzireyo Nairobi, nzireyo nzirukanye business za daddy wange because it's all I'm left with. Naye nkusabira yenna akukozeseza decision eno abe worth decision gy'okoze. Ekituufu ye ali worth naye totya nakiŋŋamba ate nkulimbe ki? Esaazi nsobola kulimba wabula kwogera mazima gokka. Osegeera
Nze nkusabira ogenda kufuna omuntu ate asinga ne kunzi. Tonsabira. Ate kati obitadde. You're not in that position okunsabira. Naye anyways, sizze kulandagga because ebintu bye twogera twabyogerako dda. Okay. Nkwegayirira. Okay. So, Kiri bwe kiti. It is okay kale sijja kusabira oba toyagala. Nenze sinze personally zikuyinaako buzibu. Segera, I'm good with you. Newe bw'oyagala nsobola okutwalako ku airport ne nkudropinga n'ogenda n'ofuna olugendo olulungi. no need. Nina driver ajja kuntwala. Tofaayo, but I'm cutting communications with you. For good. Nze sisobola bba mukwano gwa muntu gwe ninako feelings. But tekigatta. So I'm cutting communications with you. Era nsuubira gwe guno omulundi gw'osendeyo okunda. Maya mutonyize bunyiizi. Is there anything kye ndina osanyukira? I mean, we can still be friends. Friends. I'm tired of the heart pain. Nkoye. Never sleep, never stop.